Russia biyawamba kyokka kati agava mawulire si malungi yadde omulundi ogumu n'akatono abarasha bayingiddewo tebaagala kumanya kigambo kirala kyonna bo bamanyi ekintu kimu mundu bategera ekintu kimu mundu jjukira yabawa obukwakulizo gye buvuddeko omukulembeze eggwanga Russia yabagamba nti saagala kulya ebya NATO saagala kugenda maaso nokuba nti mpulira simanyi mugenda kuleeta amagye amagwira wano ebitundu byonna bye twawamba bamukkiriza nze nga olutalo ndukomya bamulaba temukkiriza nga tugenda mu maaso era ze kyavuga Ukraine eri mu kwebuzabuza omusajja yabawa salesale yababuulira byayagala kakati amawanga aga Bulaaya EU n'abamu ku bamemba ba NATO ne bagamba Ukraine nti omusajja takujooga kasajja tekatujoga tokkiriza wamma tokkiriza tobaako kyokkiriza ne Trump wabaye nga yakiriziganyiza ne Putin Ukraine baamuwaga ne bamugamba tobaako kyokkiriza gaana kakati ye Russia takitira kukaayana era ebigambo ebyabwe bulijjo babuulira nti bibeera bitono kyebakoze abasajja bakulosinze bagenze mu region endala webawamba tebavaawo era bakulengeza ebifaananyi ebiva wano batandise n'okusimba bendera ssebo batandise okusimba bendera Abarasha batandise okusimba bendera Deep State Mapping Project eya Ukraine ekoze assessment negamba nti ebyalo munda mu region eno babirina kaakano n'okusinga Zaporizhzhia n'ekyo bakiyita Novoholvika mu Russia waali Ukraine etegeezezza nga bayita mu muduumizi w'amagye w'oku ntikko ne bagamba nti amagye gaabwe gakyagenda maaso n'okubika nti obaolyawo galwana naddala okwedeza ekitundu ekiyitibwa Zaporizhzhia akadde kano nga bagamba nti waliwo active hostilities ezigenda maaso ne mu kitundu ekiyitibwa Novoholvika nti bagezaako okuteekawo embeera ebintu ng'ebigenda maaso n'okuba nti bitambula Barasha bamaze okuba nti bayingirawo bwe batyo obukulembeze bw'eggwanga lya America tutegedde nti butegedde region yeno Russia wayingidde bibi n'ebitontono ebigikwatako erina population oba omuwendo gw'abantu basiba mu miliyoni 3 olutalo nga terulinatandika yali second biggest center of heavy industry ng'oggyeko Donbass nga kyekitundu ekyokubiri mu kubeera n'amakolero amayitirivu ddala era kitegeeza nti Russia eba ekutudde ekonomi y'eggwanga lino kubanga ekitundu ekisinga okubeeramu amakolero mu Ukraine kyekitundu kye bayita Donbass kyekirimu Donetsk ne Luhansk Donbass Russia bwe yasooka okuwamba kyekitundu ekisinga okubeeramu amakolero amayitirivu ddala agamu kugabeezawo Ukraine Donetsk Luhansk Donbass awo kati ekyokubiri mu kubeeramu amakolero amangi weewano we bayingidde era kitegeeza nti yemu ku region ezisinga okubeera ez'enkizo munda mu ggwanga lino eriyitibwa erya Ukraine Barasha bayingidde kale no tutegedde nti Abarasha wakati nga bagenda maaso n'okwayika nti balwana tebitambudde bulungi babadde bakola kye bayita slow progress wabaddewo slow progress naye ate nga tebafuddeeyo oba bawambye ekyalo kimu nga basimbawo oba bawambye tawuni ng'eyo bagitwala kakati obuzibu bubaddewo nti Ukraine ebitundu Russia byabatwalako talina busobozi bwe binunula Russia bwawamba ne bwekabeera kaalo ng'akanyweza kasita wamba ne bwekabeera kaalo ng'akanyweza enkya ng'agenda ku kyalo ekirala nga balumba tawuni endala mpola mpola bafudde n'okufa Abarasha of course nga bangi abasirikale ba Russia bafudde n'aba Ukraine bafudde ne Russia yo teina kati ebyafo eby'eggwanga lya Russia mu kubuuka emirambo bo tekibalya era bagitwala ne bazirika ne bakomawo ne balwana kubanga balina ebyafaayo byabwe okuva eri emabega mu ssematalo balwanyi nakubuulidde nti gundi bwe yabalumba Hitler bwe yabalumba ng'ayagala okutwala ebitundu ebiwerako mu lutalo olumanyiddwa nga Operation Barbarossa eggwanga lya German lyalumba abasajja Abarasha Germany ng'erina basirikale abanukkiriza mu miliyoni 4 ne batta Abarasha naye Abarasha tebaapowa olutalo lugenda okuggwa
Russia ng'efiiriddwa abantu miliyoni 4.5 just mu operation emu, operation Barbarossa. Russia yafiirwa miliyoni 4.5 ate nga basinga basirikale, naye lw'okuba nti bo beemanyi nti balwanyi tebaapowa, baafanga ne bagenda ne bali kuruutinga ne bagamba nti gwe Omujamani ojja kutulaba ffe tetupowa. Kati Russia erinamu ekyo eky'obutapowa. Hitler yabatta n'ayagala n'okubamalawo n'abawambako ebitundu, tebaapowa. Abaana baafanga aba Russia mu ssematalo owookubiri. Russia nga bwekula recruitment neddayo n'ereeta abalala. Amazima gali nti Russia olutalo yaluwangula. Russia yamala n'ewangula Hitler n'egenda paka munda mu kisenge kye neyeetuga nti neyetta nti neyeteeka mu asidi. Bingi ebyogerebwawo, naye nga Abarasha basooka kubeera ku defense omusajja yabakuba. Kati mbadde njagala kukugirawo kiri nti abo tebapowa, okitegeera, ne bw'obatta tebapowa. Kyova olaba nti Russia emirambo bwe bafa bagitwala e Moscow ne baziika ne baleeta abalala nga bakola recruitment, bo tebadda ku kya mirambo. Afudde ng'akivaamu ng'omulala ajja. Kyova olaba nti ne North Korea baakimutaddemu. North Korea yafiiriddwa abasirikale abawerako ne babazayo pyongoyongo. Putin n'amugamba nti nkuddiza abafu kati njagala balamu. Yamuddiza abafu. Okitegeera, amagye ga North Korea agamu ku gaatwalibwa mu ddwaniro baafudde nga bangi. Russia negamba okufa kya bulijjo ffe bwe twabimanyira ne babatika ne babatwala epyongoyongo. Kyokka Russia yadde nga abaana ba Kim baafudde n'agamba Kim nti omanyi njagala y'abalala ko Kim bameka ssebo emitwalo 3 era bajja ulira tebapowa. Bazizzaayo emirambo, yabaddiza emirambo, kati mumpa abalamu bali baafudde kyawedde, kati mumpa abalamu era bagenda kumuwa abalamu abalala emitwalo 3 bakyalwana ba Russia beebo tebapowa. Kakati byebyo bigenda maaso, naye nga akadde kano kennyini tutegedde nti eggwanga eritibwa erya Ukraine bo yonyini bakkiriza, naye ne tugenda nti America alabudde essuubi ery'okutuuza Russia ku mmeeza. Ogenda maaso n'okuba nti bamugamba nti tetuteese Debeka nga ligenze likeewa. Olunaku lwajjo nabagambye nti Putin awatali kuluma mu kigambo yategezezza Donald Trump n'amugamba nti siriiwo oyo sigenda kutuula naye Zelensky kubanga simwagala. Kati America bigisobedde. Jjukira nti Trump yali yeesomye ng'agamba nti nja ddukomya, kati ekiriwo atandise okutunula mu katulubokisi akalimu natti. Tubateekeko sanctions ziba tubateekeko natti kakati ndowooza zakeza zigenda okukola. Nejjukira nti already natti zibaddewo. Bana abasajja tebalina kye batya, tebapowa, kati tebatya byakulwanyisa byolina bingi byowadde Ukraine, tebatya kati bwe batyo. Tebereza babaddewo mu natti ebbanga lyonna. America agamba nti kale Trump agambye agenda kutunulako mu kabokisi. Wabadde okwogerezeganya wakati w'abakungu okuva mu America ne Ukraine. Steve Witkoff akibaddemu nnyojjojjozi gwe baatuma Russia. Kakati ategeezezza aba Ukraine nti mugume, omusajja bw'agaana okutuula ne Zelensky tugenda kumuteekako natti endala natti. Naye ye natti tezimulya. Kati mbagambye nti America ekiriwo etandise okutunula mu katulu box akalimu natti. Baagala okunoonyayo natti eziruma baziteeke ku ggwanga eriyitibwa erya Russia. Akadde kano kennyini nga bigenda maaso n'okulabika nti bitambula. Naye mu byonna emmundu okitegedde nti ekyavuga. Emmundu ekyavuga tebinnaba kulabika nti oba oliawo abigwa tebinnaba kuggwa munnange. Emmundu ekyavuga ennaku 10 katulabe ennaku mmeka ezimaze okulabika nti ziyitawo olunaku olwaleero. Abarasha bo tebapowangako, tebalina nnyo funding kuva mu mawanga malala, bakozesa ssente zaabwe okuggyako obuyambi obutonotono obuvudde Iran ne North Korea bakyayimiridde. Ennaku 1028 emmundu ng'egenda maaso n'okulabika nti evuga. Kakati ng'oggyeko okuba nti bayingidde ekitundu ekyo balina n'obulumbaganyi obulala bwe bagenze maaso n'okuba nti bakoze kitundu ekiyitibwa Kherson balumbyeyo ebyale kuli Zapokize ne Nohorovihika. Ebyo nkubuulidde nti bamaze okuba nti babitwala, kyokka Ukraine naye balumbye era waliwo drones 191 ezirumbiddwa ezigenze maaso n'okuleka nti zirumbye wali muna mu ggwanga eritibwa erya Russia. Russia egamba nti ebyuma byayo bisobodde okuba nti bizikutte ebintu nga bwe biyitambula. Bwe nateddeko Pal FM ekkulu ery'omuntu wa bulijjo. Ukraine
Ukraine batandise okunoonyeza ku basirikale balina cases z'abasirikale 200 abeebulankanyiza mu lutalo. Ukraine report evudde mu mukutu oguyitibwa Pravda gugambye abasirikale 500 bakoze badizatins badduse mu magye mundu ebakese bambi. Abasirikale ba Ukraine 5,000 nti bamaze okudduka mu magye g'eggwanga. Kati government ya Ukraine eri mu kunoonyereza ku cases z'abasirikale 200 abeebulankanya mu lutalo babasindikale batagenda batya bambi. Kati already nti waliwo 5,000 abamaze okudduka mu kintu bagamba tufaaki Putin alabikanga abafuukidde ekirala 5,000 cases eza dissertation bafuuse ba desert magye g'eggwanga erya Ukraine. Government etandise okunoonyereza bandi bano abasuddewo omulimu gw'okulwanirira eggwanga. С днем Великой Победы! Ура! Pale FM ekulera omuntu wa bulijjo wonna w'osinza okuba nti munnaffe otumbudde wabale nnyo weebali eddala. Akadde kano kennyini nkujjukiza bannaffe abo aba Harbour Horizon Search Clinic bali wali ng'odda ekawaala ku mukono ogwa kkono ng'oyisiza ku ssomero lya Good Times ng'ova e Kasubi. Bagamba nti genda bakujjanjabe nga BMC eddagala ery'obutonde bajjanjaba endwadde nga prostate enlargement abageze prostate ng'amaanyi agesenga kendedde mulimu omugongo mufuuyisa okumukumu naddala mu budde obw'ekiro mugende babawe ekyupa eyitibwa strong man egenda kuba ebayambako ate nga balina ne musongola mix size n'amaanyi. Bagamba nti ojja kuba otuuse ku 40 genda ofune musongola mix ku 40 genda ofune ekyupa eyo. Abantu mu mugongo abasanyalala ennyingo eziruma alusaz mwena mugende babajjanja beddagala weeriri ani y'ebizimba mu nseke ate nga balina zero infections era abakyala n'abaami abatawanzi ba infections ekika kyonna. Bagamba nti eddagala lya 40 bagenda kukola ne delivery wonna wooli. Abaami bakwesako enkulu y'okwezanyiikiriza ne munafuwa n'abo abatawanzi ba pressure. Kuba ku nooti 750 87 396 075 87 396 075 4 SH Family Hardware bali kukuberegena ku headquarters eza district ewa Kiso opposite Masejide Nol. Buli kika ky'ebizimbisibwa ku bbeeyi ennungi bakirina ebya plumbing oyagala cement tanka misumali limitayimbo sengeng mataala ate nga cement basobola okutuusiza ku site wonna wooli. Gula bunabo account tukirize kirulwa kye ky'okuzimba azimba n'ateekateeka kubira ba SH Family Hardware ku note 754 34 note 754 34 ogenda kuba ate bannafaabo obafuna bulungi nnyo nyeni ddala. Modules Management Services bali bukote zime ekitibwa Kamule abakujjako seso pangisa lengo kweko kubana bapangisa n'ezimba apartment bake tufaayo bakwasa ekizimbe bakubanjiza ofune ssente mu budde nga zawamu ku 075 73 noti 5 mwenda 075 73 noti 5 kakati muna habo mouthwash eddagala mukwano gwaffe tukuzigirira erigenda okuyambako gwatawanzibwa amannyo gago bagakuluma galimu ebituli busa ekinyogogoba ekyokya gasanyalala beekwate bino bivaamu olusaayisaayi weekwate muna eddagala lino tuufu mu kujjanjaba endwadde zonna ez'amanyi eza buli kika era genda maaso n'okuba nti ogenda awali edduuka lyonna eritunda eddagala oba ogende ku famase ate bagamba gwaluma omutwe musujja magulu mugongo ofuna omuliro mu mubiri nga weebasa ekiro oba obulumi mu nnyingo weekwata eddagala erya Chocomin ligenda kwongera abasirikale amaanyi abasirikale ab'omubiri amaanyi bajja kuba balwanyisa endwadde ezikuluma n'ezo ezikosa obulamu bwo. Muna habo mouthwash kosa Chocomin yakakasibwa bannaffe aba NDA musange maduuka ne drug shops zonna okwetoola pharmacy ne drug shops zonna okwetoola eggwanga. Tugenda okukomawo America alina eggwanga lyayagala okukuba mu kasirise. America alabika ayagala kugolola ku mukono abeekugwabonereza ayina waayungudde kakati n'eggwanga eddala litegedde ne luliyungudde kyekiyinza okuddako luliwo olwo lwagala okutandika kanzije mbabuulire America ayagala kusabula ani. Manda Mobile yino koleza wefunire SIM card and enjoy free calls ne data walaisi on the best network in town. Okukozesa Manda Mobile okugula airtime ne bundles